tuyingidde ekitundu ekyokubiri, ndi ne jjajja Kayira, tusenvula tutunulidde era wano mu nkuluze ebiseera ebisinga tuba nnyo ku buwangwa n'ennono awe tutera okusimba amakanda naye nga sinnabakuza egwe yakatwegattako. Wali owulidde ku puloguraamu wakula ennume wano ku Delta TV, ku mpewo za Delta TV buli lunaku olwokubiri n'olwokusatu essaawa 12 okutuuka saa 2 ez'ekiro. Puloguraamu eno mpaka za lumi Luganda mulimu okuwangula ebirabo ebyenjawulo naye ng'ekikulu ennyo twebaza nnyo bannaffe abaakirabo Property and Construction Services Limited abo abateerawo ekyapa era nga omuwanguzi w'empaka zino avaawo n'ekyapa buli mwaka. Kale nno puloguraamu eno mugyettanire mugiraba ate naawe ng'olina ekirabo kyagala okuleeta mu bbanguliro lya puloguraamu wakula ennume oluggi luggule jangu wano ku Muganzirwazza ku mwaliro ogwokubiri ku Delta TV e Katwe obagambe nti bana nze nzize nina ekirabo kyammwe wakula ennume nkireese kiikino oba si ekyo so kuba ku noti 752 46 noti 239 tujja kuba butoola nga bimulutuula tusobole okulaba butya bwe twongera ku puloguraamu eno. We tugendedde okuwummula jjajja obadde okukaatiriza ensonga y'ennono naye jjajja njagala osooka otuzeeyoko mu kika katono nnyo nti omukulu w'ekikoono ani ayinza okumugambako omukulu w'ekika bulombolombo ki bw'ayitamu kubanga kati ebika byonna essaawa eno ge mazima ebirina ennyiriri ez'obusolya nkozesa ekigambo ekyo ndoza kinaategereka ebika birina ennyiriri ez'obusolya ezivaamu ab'obusolya biri mu bweraliikirivu okusinziira ku mbeera eriwo kubanga bw'otunuulira enteekateeka y'ebika byonna obukulembeze obw'ennono buweebwa buweebwa kitiibwa buvunnamirwa buvunnamirwa mbadde sirabangako bukulembeze bwa nnono bwa kirwanire tyagundi nange kanfugemu wano kati nze waffe jjajja nkimanyi bulungi ne bwe ndikola nti emyaka emeka sirifuuka nnakirembeka era ne mu mutima nkirina ndi musanyufu sikirowooza nako naye ndabanga embeera eyo egenda esesetuka jjajja embeera esesetuka lwa mululu nakweyagaliza naye mu kyokulabirako ekyokumpi gwe n'abaana bo n'enju yo ozaala abaana abalenzi n'obalabirira ne bakula ne bafuluma nazzikuno mu bulombolombo bwaffe nga bw'ozaala abaana abalenzi oba obasalira ne ku kibanja obawe entandikwa obutajja kutawaanya eno ne bagenda ne bavunaanyizibwa buli omu n'omuwa gy'abeera yenkola eyaliwo mu lubereberye bweno naawe n'oba n'emirembe n'oba n'emirembe nkiraba era mu ng'otuzze mu by'ekika omukulu wa kasola eyatandikawo ekika ekyo abaana be be yazaala yabawa obukulu buli gw'owulira nti wasiga aba yaweebwa obukulu nga yafuluma yaweebwa ekibanja takyajja mu nnyumba kusula mu kisenge kyo naye omulembe guno balowooza nti mbiraba ne gavumenti kuba kati gavumenti ekugamu nti bwoba oyagala kwewola nga olina ebintu byewakola olina okufuna olukusa okuva mu baana bo neeri mukazi wo simanyi kiki kyakireeta naye ngekyo yembeera yeekola ki yeeriwo ne kakati bagireese mu bika omuntu eyafuluma edda nga wasiga ayagala jasikira owakasula ngaate tukirabyeko mu bika ebimu ensikirano zaffe zikuumibwa mu nnyumba ebifundukwa bigenda bitambula mwe tubirondoolera naye kati mpulira n'okuwuliramu nti myaka 10 gwe ababaddeo mwena temubadde batuufu 16 mwasinzidde ku ki
abali wote bayina magezi emyaka lukimulukaga kwegamba embeera eyo erina aba nze kino mukulowoozo kwayo ndabanga abayina abagivujjira okutusaanyaawo ebika fe twalina okukkiriza twalina okussa ekitiibwa mwabo abatuwereddwa kabenga wa mwaka gumu kabenga wa myaka ataano kabenga wa kikumi oyo yabeera gwetussaamu ekitiibwa nga wakasole ndaba omutaka jjajja oba wansenene wewa omute nnyo jjajja wange omuto kale bano abatandika okuwujja obunyama nga baleeta embeera etabangula ebika nze ndaba tulina kwegendereza nnyo era tulina kubanga tubatunula n'eriiso jjoji abamu balimu ffe abalala bakolaki bali eyo naye nga kikolebwa kikyamu okugamba nti myaka lukumi lukaaga myaka bisatu ababaddewo bonna sibakya tebali mugundi sibatuufu abantu myaka kikumi munti abo sibatuufu obutuufu obwo obujjawa naababiwakanya ngaoluusi wa myaka tananakuweza ana naye nga agamba mwabaaliwo temwalimwononye nono njagala okujjukiza kino edda bwe nazaalanga abaana nga bato bange bakyaliwo ng'abaana bange tebansikira naffe natwabeeranga bannyumba ki emu kati bato bange bamala kusika ne baggwawo eni amaana ne bakolaki abaana ne balyoka basika taani oba nkikola ntya nkiyite ntya oluwalo bwe lujja nga bato bange bonna bafudde baweddewo owoyo asembeyo asoba atwala obuvunaanyizibwa nabo no basokkaayanamu nti ate bwali bwa taata waffe eyo embeera kati gye bateekawo naye nga tulina okukkiriza n'ekyasibwa naddala okuva oba suuna ebintu byebirandika okutandikamu nti ensikirano ekolaki omwana we akusikira butereevu tube nga tunywerera ku eyo bwe tunagenda nga tugira bweti mu buganda o kuba tugenda kubeera mu ntalo zetwavaamu nga tutudde n'ekintu kuba entalo ezo zabeerangawo onaalumba munne onaalumba eriro buli omu n'atandika okulwanyisa munne ekyo nsuubira nti tusobola okunywereza obuganda n'obwakabaka nga tunywereza nga twesigama ku nnono tukkirize tumatire kati ndaba omuntu asobola n'okubeera ne muroteetingamu nti temusobola kuroteetinga kati ate okwetoloola sole okwetoloolamu nti kati essiga gundi lisise n'essiga gundi kati ate essiga liri ani agenda okubeera yasigalayo bw'oweebwa essiga bw'oweebwa omutuba oba tokyafuuka wa ssiga oba owera wessiga obeera wa ssiga bwobeera omutuba obeera mu ssiga era ennyumba okwasibirwa omutuba ogwo yegenda evaamu abasika ab'omutuba ogwo tova mu mutuba mulala n'okolaki era ebyo byaleetebwa mbiraba byateekebwa ne mu nsonga z'ebyobutaka ly'obutaka ng'abantu balowooza bajja kuva mu ssiga eddala bajje kasole bakulumba muntu wano waffe naffe katukolereko wano tweddira mbogo mu mutuba gwammwe gye mulina okubeera n'obutaka bwammwe nettaka libeera lya kasolya lino ettaka libeera lya ssiga lino libeera owakasolya tasobola kugenda ku mutuba n'agamba muntu wano nkolerewo ekizibu kyaffe kyonna obutaka busigala butya nga tebutaataganyiziddwa embuga ya jjajjaffe ekolaki weeri ku mitendera gyonna okuvira ddala ku lunyiriri ku nnyumba n'ennyumba naawe k'omu kubanga buganda tekolebwa kasolya ekolebwa kuva wansi ku nnyumba naawe ow'ennyumba olina okunyweza akataka akokoze eki ate wesanga nti n'ennyumba era ettaka nalyo lyakuweebwa buweebwa va ku ligule naye lyakuweebwa buweebwa naye n'olikola ki n'olitunda nsuubira nti abaganda ffenna gye tuli tukuume okuviira ddala mu nnyumba n'abakasolya nammwe mukuume n'abamasiga nammwe mukuume n'owomutuba akuume nga yembugayo
tetujja gena mu 35 nazo tuzikayanire fwena tuli baganda za kabaka nga omukulembeze kabaka omulalada najja na 35 nali kwaki nali sangawo byebimuyamba okutambuza emirimu gy'obukulu obumuwereddwa jajjo olina akantu koyogeddeko tenjagala oyongere otaanye okakoonyeeko obukoonyi naye kasigadde kayina engeri gye kalengejjamu ogambye nti nazzikuno omutaka yazaalanga abaana buli mwana n'amuwa kaŋŋambe n'amuzizikira essiga kakati nga ye mukyonga kyatunuulidde ti abaana abo kambawo obuvunaanyizibwa nga ziwe ate nange nfune emirembe kakati omwana ono kankozese kino ekigambo omwana ono yasigalanga awaka okuweereza omutaka oba n'abeeranga n'omutaka katugeze n'okumusikira oluusi yamusikidde yasigalanga atwala obuvunaanyizibwa awo mu bika ebimu weewava olunyiriri lwakasolya weewava olunyiriri baasubanga okuzisika ezisiga ne bagamba nina essiga naye buli kika kyajja ku mulembe gwakyo ekika ekyembogo wadde twaliyo emabega naye okutandika okumanyika oba okutegerekeka ku Ssekabaka Kimera Ssekabaka Kimera era ebintu byonna byenkola byesigama wa mukama wange era gyendoopa kubanga wadde obuganda businga nnyo okukulembeza Mugema naye ne Kayiira wankizo Kayiira wankizo nnyo mukuza Kimera wano Kimera ne Makumbi ne Katumba fe tumanye ekyama kyaffe ne bwe tudde eri tubimanyi fe ng'abataka n'abataka tumanye obuvunaanyizibwa bwaffe naye abaana abalala batulabanga basukulumbalabanga mmwe abeesukkulumye ennyo era emirundi egisinga abamu bakaayana naye Kayiira naye ebintu byenkola byonna sibikola olw'okuba nga ndi ku mulembe gwabyewa gwamutera takukimera emirimu gyali mizibu nnyo nga gigula obulamu mbikola nga ndi mu bujjajja kubanga nze nvunaanyizibwa kukuuma obuganda okuuma Kabaka era ndowooza mwenna gye muli lwakuba ebimu saagala byogera wano ku lutimbe naye obukuumi bwo si bwange nga aliwo kati kasiba nte buvudde mabega nga obwoba bukola era nga bwatukwasibwa singa jajja omuntu ava eri singa ava eri n'agamba nti omutaka Kayiira si mutuufu kuba mukulu wa kika kya Mbogo abazzukulu bano abeddira Embogo abasigadde ababadde abatebenkevu mu mirembe gyabwe oba w'amagezi ki jajja oli avudde eri alangiridde bw'ati kati abazzukulu bano ekyo kiba kigenda kunafuya kika kiba kigenda kunafuya Buganda kubanga kakati omuzzukulu avuddeyo avudde gy'avudde n'awa n'embeera eriwo gye tulaba oli n'agamba nina obuyinza okukyusa ekika oba okukyusa omukulu w'ekika nze ku lwange mbeerayo nembeera ku butaka kuba tajja kunzijayo naye n'agenda n'afuna obutaka n'alamula n'ateekayo nga bwe tulaba mu bika ebimu naye nga tekibeera kya buvunaanyizibwa mbeerayo n'ennindo omulembe ogulikolaki ogulitereeza oguligoberera ennono negamba nti okusinziira ku nnono kino kyekituufu kati tulina obuzibu era kyensaba abaganda bange abataka abakulu ab'obusolya bakitunuulire muleme kuddira omukulu w'olunyiriri oba omukulu w'essiga kuba tetufaanana kuba nawulidde kkooti ebika byonna byefaanana tetufaanana
Fena teka kaba sikanete teka kumungerie. Mungerie. Kwa mtu mwa msajio kangoje wa. Aha. Nenze kwenye teka kumungusika. Mungongoja. Walone. Njalula fena tuwalula. Mete tuwalula mungerie. Walone vika. Anambanyika munyanya. Walone vika jaja vienda wa. Ngo mukazi wa mteka kulubuga. Eh. Omukazi ateko kuba kulubuga. Ateko kuba kulubuga. Omukazi yenna abera ne rubuga. Nga atula kubusika. Omukazi mu busika bwaffe. Fena tutekibwa kuba rubuga. Ne rubuga ateko kuba mukazi. Bwe bali bagame mu rubuga abere musajja. Rubuga abera musajja. Eh bandi kandi ku musika omukazi rubuga kabe musajja. Bwe ekitesa ko rubuga. Kwe ye wana mu amakulu aga ago bwangu. Ye muyambi. Muyambi ugoteka nyimirimu omulimu obunanyiwa bonna bulina okubaka abantu babiri onakujjukiza kano onakona ko kagere wagambye obadde ombuuza nti omukulu w'akasole ani amugambako yensonga tubeera n'omukulu w'olunyiriri mwava mu lukiiko lw'omukulu w'olunyiriri bw'ogendayo tubeera kayira wano mu bwakula bakumanya nti oli kayira naye obeera tebaga nnyo kyogera naye obeera omulangira mu kika ekyo nga bakulaba oli mulangira oli mukulu naye ng'oli wali basooka okugambako ng'oli mukakkamu ate mu bika ebimu ng'ekyange ogonna omusomo jjajja tugwetaaga ng'ekyange omukulu w'olunyiri tabeera wa nsikirano olonda mu baana oba mu bazzukulu abaaliko abakulu ba kasolya n'omugamba gwe oba owenda gundi jangu omberere gwe walunyiriri luno okubirize bana betuli mu gundi mu lunyiriri oluvaamu ki akasolya nga bw'olaba Ssaabasajja baalonda mu balangira ab'emituba namukwasa asegulira ennume amulamulireko olulyo alondayo Ssaabalangira kuba tajja kutwala buvunaanyizibwa abeere n'obwakabaka ate agenda akubiriza atalamule n'abalangira ono agwalonze yabeera bakumakuma yaba abakubiriza yasigale wali n'okulaba nti entebe eno baginyweza nga tetaaga teyuuga ebyo bwe bityo bwe byali badde mu nnono nga bitambula era tewaali badde wakoona munne tewaali wadde aluvuuba ya munne buli bw'obeera mu kika ne bakuwa omutuba manyamu nti oba oli mu lunyi lwa kasolya oba oli mu ssiga tegeera muntu obwesiga bukusubye oba ofunye akasembayo ku ekyo owakasolya wadde ayina ennyumba mwava naye ayina ennyumba nga ngazi si buli bwa nnyumba ali omu olwokubanga abuguliza owakasolya muntu ajja kujja butereevu alye amuteekeko ku gundi abamu balina ssente abamu basomye nnyo abala bakoze batya nemulabanga ennyumba eri emala kuggwawo evaamu wakasolya. Eriwo mu kiseera ekyo. Baganda be nga baweddewo. Abaana baabwe baweddewo. Abazzukulu baabwe baweddewo. Ne mudda ku nnyumba eyali okumpi. Ennyumba eyali okumpi kati ekyokulabirako Lusiba muto wange. Tulina ne muganda waffe oli. Kati ennyumba eyange bweggwaako Lusiba anzirako. Mu baana be bw'aba nga Lusiba yafa oba mu bazzukulu be mwe muva ate mwe mulonda ng'eno eyange eweddewo tekikyali muntu yenna nga musigaddemu bakazi tugenda kuya Lusiba so si kubuuka ngati nga bwe batandise okukola ne badduka nalaba Katikkiro yali obutaka ekisagakikomutindakokatikiro ekika yafuuka obutaka simanyi budde busigaddeyo olakijaja tugende maaso tukyalina eddakiika zaffe nga ziizo kubanga waliwo ensonga eyaleeteddwa
kunono oba kalombolombo okutwala akakuwasa oba akembaga mu buwangwa bwaffe oba mu buwangwa bwaffe omuganda nga anaawaya anaawayira oba nga banamwanjula ayina ebisalirwa ebimanyiddwa mu nnono ettu ly'omunnyo ettu lya sukaali ekita ky'omwenge embugo oba olubugo n'ebirala ebyo byebya katugambe byebyobuwaze katukikozese bwetuti era tetukubaganyaako birowoozo kyokka gy'ogenda okwanjula oba gy'ogenda okwanjulibwa baddembe okukusalira kye baagala nze omutaka ekibawo essanyu bwe ndaba nga tekiri mu sitaani sikirinaako ki nga tekiweebuula nnono yaffe sikirinaako kyenkikolakigambo kyonna kyenkiyisa kaabe waggulu kaabe wansi oli aso gandetera sapuli nga te gw'oli musiraamu ngoga lwaki tumutwala sapuli ye gyasimbye ndetera emikalabanda ngoga temutwala mikalabanda ku mukwanjula kati ebyo ebyebintu ebitwalibwa biri byemmenyeeko ate basobola okubutaleeta mbugo ne baleeta gomesi kati nga gogamu nedda mulina kutwalirawagala mbugo abantu kati n'embugo bazitya kale ekyo nakyo njagadde nkyogereko munti waliwo ebintu ebimu byetunonooza okuleeta entalo n'obukyayi naye nga tebyalibadde bituufu kubeera nga bitumenya emitima tubeere nti abantu baddembe okutwala byebaagala naye nga tebiweebuula buwangwa na nnono zaffe awo wendi era weŋŋamba nti tusobole okubeera nti tukola ebituufu ate tuleme kuteekamu na bintu oba nkwite kweraga simanyi bwemba nkiyita okulaga nti olina obuyinza nedda obuyinza tetulwanira bwewanire mbagaye tuddeyo mu nnono eno nekuwa obuyinza nebaga jjajja asazeewo noba nga osazeewo nga naye oli mu nnono ngate nekyosazeewo buli omu ajja kukigondera nga waabaalaye naye binaatuweebula nalisabye nti tutte ku bigere jjajja siibula abatulaba okusooka njaga kwebaza mwenna abo badde batulaba aye abatuuliriza okwagaliza ennyo bannaffe abaweereza bannange abataka abakulu ab'obusobya twongere nabagamba nga nkyali mukubiriza tuwandiike abazzukulu baffe tuwandiike abali mu mpya zaffe tuwandiike abali mu mituba gyaffe tuwandiike abali mu masiga gaffe tuwandiike ne mu kasolya kuba omulembe gwakuwandika kati abantu batandise okuteebereza kuba emyaka elukumi eyasoma ebiwandiiko munti abaaliwo bonna bana bakikakyamu katonda yamanyi njaga kutumira mukyala wange Anet Namusisi n'abaana naddala Bena Namuleme nti mwebale byonna ne mwenna kuba mumbeererawo kuba ntambula eno neeno n'enzunga eno neeno nenkolera nempeereza ekika nempeereza obuganda nammwe nembaweereza naye nga temwemulugunyiza oluusi waliwo wensoloobya naye mwebale nnyo mwebale ddala bazzukubange bazzukulu akayira mwenna mungere okunywera twewandiise tunyweze waliwo abantu abatuyingiramu sikalumamu abatuyingiramu bakola kinene nnyo okubeera nga batuuka ku ntiiko gye baagala okulaga naye ate entiiko sigitegeera bulungi kubanga manyi nti ennono ejja okukuuma n'okunyweza n'okutuwa emirembe mu bika ne mu buganda tweyanza nnyo tweyanze gejjajja njagala okwebaza kyeunenuwa ku kamera lutakome Herman mu control room ate gwe kati puroguramu eno ekoledde nnyo kubanga
jajao sivyo mwota bulilo tu Bros Media mutakuleko ku mkutu ogu gwa YouTube mulabe butya na yewe awereza egwanga lino tetuliza kusuka wao tubagaliza onako olulungi abasabye kaba baddeko mukyalo atencha mukere mugende mukole nze salongo lusiba saba sajja kabaka awangali.